Okay. Yes, tukomyewo. Kansubire mumpulira bulungi. Yes, we are back. We are back. We are back. We are back. Bam bam. Okay, balamusizaako mwenna Kungu Simon, Lukanga, Nolin. Yeah, no network ejja kutereera. Yeah, that's fine. Technology bwatyo bwabeera. Abasupporting ekyoto buli we mutusupportinga naffe nga twongera okutereeza mu mpeereza yaffe. It gives us more time on our hands to do, as many things as possible. Mbadde nkyayogera ku nsonga eriwo ey'omukulu Ssemujju Nganda ne banne abali mu kuwoza nti ssente zino ekituufu kya amazima nti balina okuba nga bazitwala baziguliremu abantu emmere. Okitegeera? Now, number one, tukimanyi gavumenti tekkiriza abantu kugaba mmere. Kino twakirabidde ne ku mukulu Zaake muganda waffe olwaleero ekyokuba nti yakwatiddwa, which is really absurd. Nti bamukutte ne bamugaana okugaba emmere, kakati ate waliwo abantu nga Ssemujju Nganda nga bo bagamba nti ssente baagala kuguliramu bannayuganda mmere, which is really funny. To me it's funny. Toyinza naye abanaye Zaake alina amagezi, because Zaake ye yabalaze nti ebyo bye muwoza nti miliyoni 2 mugenda ziguliramu bantu mmere, ebyo byakwekwasa. Mwagala gezaako kubba bubbi bannayuganda. What you have to do is one simple thing, guys. Nze ababaka kye nandisuubire kye bandikoze kye kino. Ekituufu tusigale ku kituufu, tusigale ku mazima. Eno yabadde nguzi, nguzi. Billioni 10 ezibaweereddwa nguzi. The government is trying to buy off your consciousness. Government eri mugezaako kugula ntegeera yammwe. Nti, okay, katuyiseewo trillioni emu. Muganda wange Joel yankolamusiza. Katuyiseewo trillioni emu, naye namwe katubaweeyo obukadde 2 olw'okuyisaawo trillioni emu. Kakati ababaka abamu bagamba nti nedda nze ssente ngenda zigulamu emmere, which sounds good, which is good. Naye ssente mwaziyisizza kugulira bantu mmere, kusasulira ambulance, kugula mafuta, kugula airtime. Kiki kye mwayisizizza ddala ssente zino? Because twagala tumanye ensonga lwaki mwayisizza ssente zino, then that is how we shall hold you accountable on the 20 millions ze babawadde. For example, government wevayo negaba ssente nega nti tubawadde ssente millions 2 ziizo mugende mwebuuze ku bantu. Kakati mwe ne mutajja mu constituency kutwebuuzaako ne mutateeka nkuŋŋaana, then tujja gamba ssente mwazikubye ku mutwe, because the role of that money eri well stipulated. Whereas ne spirit government mwebegireetedde teba yakubuuza, eba yakugulirira ndowooza z'ababaka bano babenga bakkiriza ekiteeso government kyebeerese. On the other hand, Museveni's government aba akikola okuriwardinga ba loyalists be abali mu parliament, of which those ones we don't expect anything much better from them. Naye ku babaka baffe ab'opposition we expect better. Tubasuubira okulemera ku mazima paka lasti. Teri muntu agenda kufa mu constituency ya Ssemujju Nganda olw'okuba yaganye okugyayo millions 2. Omwana Zaake wuyo yakajja kisanja kimu, just one kisanja, honestly, just one kisanja like this. Segera akutte akasente kakutte, omusaala gwe ogwa parliament gwaguzeemu emmere, naye nayo bagimulemesezza ogigaba. Kakati gweyagala kukwata zino millions 2, imbuzo oba okwata ogabe musimanyi ozigabira ab'omu constituency yo. Let me tell you, oyo politics ow'okugulirira abalonzi, ow'okuba nti no tubawadde emmere, mbolo balyoke batulonde, mbolo tunadda ku kisanja kyaffe ekyokubiri,
that is really bad politics. Because we tunatandika okugulirira abantu bano abalonzi, then Museveni yasinga mu kazannyo k'okugulirira abalonzi. Because he has the resources. Yalina millions emmeka, yalina trillion, budget wagiyisiriza Museveni. Sente zonna baziwadde Museveni. Kakati Museveni ku trillion ziri akutoleddeko just like 0.05%. Nti zizo million ya 2. Kati omubaka omugezi n'agamba ampadde 2 kanziruke ngule obuwunga ngule ebinjanjalo then ngende ngamba abantu mu constituency yange nti bannange mundabiranga ddala 221. Mundabiranga ddala 221. That is the worst strategy in present day, because strategy ey'okugulirira abalonda erabiseeko nti tekola. Tudduukiridde bannayuganda, tudduukiridde abantu. Naye abantu bannayuganda, they are not royal. Naddala ng'obawa. Do not use relief. Nti oyagala kufuna, oba oyagala kusikowalinga nti bakulabire 221. Omuntu ali honest in what they are giving to the people. They won't even put any strings attached nti mundonde 220. It won't happen. It won't happen. Omuntu ali honest, omugamba nti bannange babaka bannange. Sorry, constituency yange. Amazima gali nti nange sirina. Naye ku katini ke mbadde nfuna in the right channels ke kano kennina mujje ffenna tukasharinge. Naye tebirina kukkiriza kuddira ssente za nguzi olw'okuba nti nno kakati okay enguzi ebeewo. This is legalized bribery. Mbu akakakala nedda enguzi keebeewo olw'okuba nti nno kale abantu enjala ebaluma nnyo, abantu bagenda kufa bali ku muggo gwa ntaana, so it is now okay to eat bribes so as we can save people. But on the other hand, we have we have food in stores. We have a lot of relief that is coming in. We have a lot of relief that is untapped. And we are not concentrating on putting government to account for the relief that they are supposed to distribute. But what we are concentrating on is for our individual. Or concentrating on individual positions is our Bakaba Parliament. So Volaba is our Yarero, Namboze, Vice Gundi First Lady of People's Government. Neya ya ukanye kumukuru omukuru Dr. Kanokiza Besigye. Nsemujunganda omwogezi wa People's Government naye najawukanako abantu sente zibamazeemu ensonyi. Well, Mrs. People must say, I think yogera ku Latif Sebagala. Oba yogera ku about people power. About people power, because the people I'm talking about today is nti bendabyeko mawulire as we speak today. Ekyala Latif nalaba mbu ye yaleeta ekiteeso ekya billion 10. Well, if it is Latif that brought the kiteeso, then Latif naye tujja mukolako ng'obuyinza bwebulagira. He has to explain. He has to explain. Ngowa people power. Semujunganda has explained, and depending on his explanation, Zikati mulaga nti no explanation jawadde, it does not warranty him to be given 20 billion. Now, if Latif Sebagala used the same narrative, naye narrative je yakozesa musimanya ababaka beetaaga ssente z'okukola awareness, it does not warranty ekyo tekimala kubawa million 2 buli mubaka. It doesn't. Voters should be educated the value of their vote. Abalonzi tulina okubayigiriza okubasomesa. Nze kali mayanja newokola otya toyinza kuntwala ku poll. Newompa obuwunga obwenkana wa toyinza kuntwala ku poll. Nongamba ntino ticking akalulu k'NRM. I can't. Because enkyukakyuka yannyingira. I'm really fed up of this government. This government has nothing new to offer. But if we were to call enkole yokuba ebiraka temporary gundi adjustments kakati nenda kakati abantu bawali tubatwalira obuwunga tubawo mubaleke enjala ebalume. It is not right to kubaleka enjala ebalume. That's not humane. But share with them the little you have. Ngobalaga nti no kana akatini kenina kensobodde okuwa naye ate nga kayitidde makubo matuufu.
n'omugamba nti singa maybe obukulembeze bubadde bwa njawulo nga tulina omuntu alumirirwa abantu ba wansi, then maybe ku kyetufunye olwaleero kyandibadde kisinga nawo. Naye tojja kukwata buwunga ogule kilo 5 zitwale kakati bawadde obuwunga munonde. Okay, then no NRM ajja kujja gwe wotadde kilo 5 ajja kuteekawo kasawo. How do you compete with that? NRM tebasobola convincing Uganda, tebalina argument, tebalina debate, tebalina stand zonna, tebalina points zebayinza kuyimirirako ku explainingira Uganda. Lwaki yandibadde addamu okubanga abalonda okuleka ebintu bibiri, ekisooka nti nja kuwa obuwunga kyekikyoka, ekyokubiri abamu nga bwe balowooza nti NRM yeyina ssente, which is absolutely wrong. Si buli mwalimu ne NRM nti ssente baziyina mbu bajja kukozesa ssente zaabwe bafune obululu, of which Museveni kale zaakozesa okufuna obululu and all this kind of thing, which is right. But I believe we can change the people's minds by preaching to them. We can change the people's minds, not only giving them because we were too power of feeding them. These people are not royal. Ugandans, we are not royal. By 2021, by the Nobutajja Kulonda, Nginjane weddewo. Kati the right thing to do is 2021 wanaatuuka tebajja kujjukira ani yajjayo ssente n'abagulira obuwunga, bajja kujjukira who was the person ayayimirirawo ku mazima ne mu kaseera akazibu ennyo n'atubeererawo. That will be the person ajja okubanga nti credibility ye ne integrity ye was not compromised by mere briberies just because twali to going through a lockdown. This is a blood-dead bribery. These people are being bribed. Mulwakuba muwira nti bataddewo ssente z'ababaka. No, si ssente z'ababaka, eno nguzi. Kati omubaka bo wabanga atandise okulya enguzi in broad daylight gy'olabirako ddala woti, hide things in plain sight. Things are hidden in plain sight like this. Batugamba nti banaye tugenda kulya enguzi, mugamba mutya enguzi tugijjeyo tubaguliremu emmere. If you get that enguzi n'ogiguliramu abantu b'emmere, you are part and parcel of obulyako obuli mu Uganda olwaleero. You are part and parcel of obulyako obuli mu Uganda. Omubaka wo agenda najjayo millions ez'abiri. Just know that his capacity, waliwo capacity ey'okuba nti oweebwa emmere ekumala ne family ye n'abantu bo ne bakuta all of them. Bakutooleddeko butoolezi katini. Waliwo film bagiyita The Platform. Abalaba Netflix mugende mugirabe. The Platform is a very fascinating movie. Eri very, very interesting. Lyali komera nga lirina emyaliro 333 platforms. Kati ng'ekkomera liri buli platform bateekako abantu babiri, buli level nga bateekako abantu babiri. Abantu abo ababiri nga baddira emmere ne bagiteeka ku platform ennene, cause komera lyali ppanvu weriti nga liringa kalina, nga baddira emmere ne bagiteeka ku platform kuno. Kati emmere eyo nga abantu egendeka level ku level. Kati nga buli level esooka waggulu be basooka okugiryako. Bwe bamala okulya eddakiika emu n'ekitundu n'eyitawo ng'ekkirira paka to until the 333rd level. Naye emmere yagenda okutuuka nga ku 333rd level nga tekuli kisigalidde, nga tekuli yadde a simple leftover. Now, one of the people abali mu komera ino ne bagamba abantu nti banange kakati what the people in the mu komera kye balinga bakola, they used to interchange. Ne baddira bano abali ngeno wansi ne babateeka waggulu, ne baddira abali waggulu ne babateeka wansi, ne bagenda nga babakyusa emyaliiro, nga kitegeeza nti wobeera waggulu ojja kufuna emmere, asemba wansi tafuna mmere. Omu ku basajja abagezi n'abagamba, but look here guys, there is enough food for all of us if at all we eat the right portions. Nti singa buli omu alya ekyo kyateekeddwa okulya ekimumala, kitegeeza n'omuntu ali ku mwaliiro ogusembayo wansi eri
emmere ejja mutuuka kajja kufuna emmere emumala. The whole point of the movie was greed. Nti omuntu buli we yatuukanga waggulu eri, they became greedy. That is the entire thing that we have in Uganda today. The leaders are greedy. The president is greedy. His first family is greedy. The ministers are greedy. And now, our last line of hope, parliament, they are also greedy. Kakati for omuntu wawansi abasigalidde teri kagenda kututuukako. Omubaka wa parliament, you have gotten what is enough for you. You don't need to take the 20 ma. Because you're only taking the 20 ma. You are the fourth best parliamentarians in Africa. Bagulire moloka buli myaka 5 million 10. Bakuwa amafuta airtime million 2. Buli rotuula sente zonna za mukozesa okugenda ebweru okulambula benchmarking trips. All that money. Zonna muziteekawa. But the thing is funny. Into whenever society changes, as the movie is in the platform, but abali wansifu abali ku bottom, ne batukwata, ate ne batuambusa ne batuteeka waggulu. Naffe tutandika okubeera greedy. Ate ne twerabira abali wansi gye twava. Be baani? Katolu Bwama type. Nti batuuse mu parliament. Bavudde eno wansi in the lowest of the low. Mu kifo ky'okulwanirira ogamba ababaka nti banaye mulabe. Abali wansi eri nabo twagala services, twagala emmere, twagala buli kimu kibatuukeko. Let us only take what we are supposed to take. Portions endala tuzikole ki? Tuzirekera abawansi nabo emmere yebeemu nga batuukako. You can do that by denying, by refusing to take that money. Tichigenda kuhatinga politically. People will remember you when all this is gone, that you stood on the right gundi. Because teri muntu avuddeyo n'agamba nti bannaye mwebale nnyo mukoze bulungi nnyo mugende mulye ssente zammwe. No one. Kakati byebyo byababaka bammwe. Ekyasinza okunsanyusa nga mmaliriza Ssemujju amazzi gange obagaluba. Nindeko malofuna ku mazzi. Ekyasinza okunsanyusa. Of all people, Besigye yagambye bw'ati. Katulabe Besigye kye yagambye. Besigye yagambye nti surely what's wrong with Ugandan leaders today? Ugandan leaders. Everywhere in the world, leaders are donating their earnings to help fight COVID-19. Uganda's leaders see an opportunity to increase their benefits. MPs getting more than 5,000 each to help them fight COVID-19. Stop this habit. Oye Besigye. Bw'atyo bwe yagambye ku nsonga eyo. And he was completely right. For the very first time. Naye abantu abali mu People's Government okubanga be bakoze ekikola kino kyennyamiza kibi nnyo. It is really sad. Anyway. Eyo nga tuvuddeyo katono. Tukimanyi bulungi nti muganda waffe Zaake yakwatibwa. Ate y'omu ku bantu abavuddeyo ne bagamba nti tebagenda kulya ssente za muwi wa musolo. Ssente ezo tebagenda kubanga bazikwatako. Ndako. Okay. Ssente ezo tebagenda kubanga bazikwatako. Naye mu kasente akati ni kabadde alinawo ne bu savings bwe. Honorable Zaake yasazeewo n'agamba nti agenda kuteeka ssente agenda kweteekamu ssente agulire abantu emmere, which he has done. Bwe yaguze emmere n'agitwala abantu be n'atandika ogidistributing. Naye bugumu. Zaake n'atandika odistributing emmere. Bwe yadistributinze emmere
aba Uganda police n'aba security agencies ne bajja ne bamugwa ne bamugwa ekifiifu ne bamukwata mbu abadde agezaako kutta bantu. Zaake teyalabiddwako ng'atadde emmere ku kanta. Zaake teyalabiddwako ng'atadde emmere nti oba agenda agikanyuga nti oba akuŋŋaanyizza abantu in one area nti abayiridde emmere. No. Zaake kye yakoze yegenze ddo tuddo ng'abantu agenda abawa obuveera bw'emmere era n'ebifaananyi twabirabye. Kitegeeza abantu yabasanze waka waabwe n'abakwasa akaveera kaki k'emmere. Kakati ekyo kye kyanyinzizza aba security ne badda ku mwana wattu ne bakwata mbu bamusibye. Era Bobi Wine avuddeyo n'abaga ekiwandiiko ku kukwatibwa kwa Zaake ne bye baakoze. Kambabuulire Museveni waliwo abantu abagamba ekintu kino nti Museveni banaye yeeyagala agezze biki omusajja takyayina nako yadde akantu kakati abadde ne pressure up kati akuba pressure up ako kala akube wabanga agezze nga talina bimutiisa. Lwaki okugaba obugabye emmere kyokka kimutiisa? Kati threat kizaakawo gye yataddewo. No, gwe ndaga threat kizaake gye yalaze ey'okugaba obugabye emmere. Wano twalaba Kayanja ebifaananyi mwabirabye nga Kayanja agenda buli wamu ng'agaba emmere all over the place. Atemye n'ennyama simanyi oba ani yagisala oba baasala ki simanyi naye ekyo kyonna kye baasala Katonda yamanyi mwe Kakande bwe yawa ku nnyama ku Easter mwe mumanyi ki kye mwalya. Yasala ennyama n'agaba ebintu gavumenti terina kye yamugamba nako Kakande. Kiwulira bano Zaake ye olw'okubalabayo abantu be yabadde emmere bantu ba mu neighborhood ye. Sigamba nti yakutte loole ennamba n'agenda mu kibuga nti yiiyo mbayiridde emmere. Because nze Mayanja we mala okuwaayo emmere mu task force tekiŋŋana ate nganze kukwata mmere gye nninawo akatono n'enkagabana ne banneiba abanninaanye. Tekigaana. So kakati bano abasajja bo batiitiizi number 1. Number 2 bali mu kuyambibwako abasajja bana ab'ekibiina kya FDC. FDC sibalinaako buzibu. Naye simanyi modus operandi yaabwe. Simanyi ngeri gye bastandinga ku bintu bino ebisinga ebigenda mu maaso. Balaba people power is scoringa. Okay, we are not scoring. Naye olw'okuba balaba nti kale Bobi Wine mu biki kakati Bobi Wine yali mu China COVID-19 babuuza Bobi Wine buli kimu babuuza Bobi Wine mu East Africa ekyabakulembeze healthcare system and opposition candidate mu East Africa babuuza Bobi Wine. Mugende mulabe ne Kenya ba MPs bali mu gaba mmere door to door. Mike Sonko yawadde abantu b'emmere o MP we Kenya. Musajja ali awo yawadde emmere n'abateeramu ne Hennessy. Okay, ne musiraamu sinya mwenge naye bateereddemu omwenge. Babu Owino naye yakutte emmere n'agabira abantu be ab'embakasi. Naye wano Zaake bamuganya okugaba obugabi kkiro 3. Koze ekintu Zaake kye yakoze tekiriimu yadde haramu. For example, jakulaba Nsereko kye yakola. Nsereko kye yakola kyali deadly. Yakwata kanta n'agenda ekamwokya. N'aleka abantu ne bayiikira kanta, of which it spreads the disease more. That one cannot be accepted. Now, ekiriwo kiri bwe kiti. Mwaba tennategeera lutalo lugenda mu maaso. Abantu bammye, of which nze Kano Dr. Kizza Besigye mussaamu ekitiibwa. Naye abantu be bazannya nabo amatatu g'ebyobufuzi. Abantu be baali nabo ku mweso oba ku ludo ow'ebyobufuzi
wata abakomeko kulumba bibiina birala byabufuzi bagenda kumuziika nga ne 2021 twenatuuka. Be bantu be bamu abamusuubiza nti 2019 obuyinza ajja kuba abututte. Agezaako okutunda kintu kye ekya people's government akituguza mutukube ennamba z'essimu teriyo yadde nekiggala amukubira ssimu nti jangu ontwale mu ddwaliro, which is fine. Kakati se omukulu Gundi Besigye ne Lukwago bakwataganye. Kyenva mulaba kakati amagye gaabwe ag'oku Facebook gavuddeyo kyere kati. Shigera ffe tetugamba nti nno Besigye nze nga mayanja sijja kuddawo ngambe nti Besigye ebiki all this kind of thing, no. Naye woba ozannya muzannyo gwo lwaki oba ate olumba eno mu field yange nze gye nsambira. Kuba strategy yo nange nkuba eyange. Then Museveni awe tujja okusobola omukubira tumuyuzeyuze. Then kakati awo tulyoke tuzeetunuulise. Naye siraba lwaki OFDC avaayo n'alumba people power. Nga n'owa people power atalina kyamutabadde. Balabye Bobi Wine gwe interviewinga. Ate nga waliwo omusawo owa COVID. Omusajja Besigye yagaye he is ready to give his services okuyambako okulwanyisa corona, which is good. Which is good. Naye tetuyinza kukkiriza Kana agenda alwanyise corona. Bobi Wine wuyo awandise articles mu Elephant, Al Jazeera, African Argument C, CNN biki. Obuji ne Kano naye n'awandika articles. Kati Kano yagambye ku bimu ku by'amaanyi articles sinagisoma bulungi naye ndasomye ku mutwe nga egamba nti East Africa ina okutandika okukola vaccines ezaayo. Mu East Africa ekole vaccines ezaayo, which is funny. Kano bwe yagambye mu East Africa etandika okukola vaccines ezaayo. Okay, that is okay. Naye ekintu wekyegenda maaso kye nalabyeko eky'omukulu amanyikiddwa nga speaker wa Kampala. Omukulu gwe bayita yani erinnya lye omwami Kawalya. Now, ensonga ya Kawalya, I'm still establishing the facts. Nga bagamba mbusimanyi emmere yasangidde ewuwe, mbusimanyi yagimishandlinze and all this kind of thing. Allegedly, newogenda ku mukutu gwa KCC ebagamba allegedly. Kakati ogenda okutunulira relief gye bagamba nti Kawalya yagimishandlinze. Akawunga kilo 10 super. Akawunga ke bagaba mu government kilo 65. Ate si kawunga wabula bakwata ebigundi bya kasooli ne babissa bikoni bya kasooli ne babissa then ne babi graining nga ne bivaamu akawunga. Kakati nabadde ndi awo ne bagamba nti Kawalya baamukutte. Naye nga amazima gali nti Kawalya si ye yabadde nannyini mmere. Number 1, ekyokubiri eyo emmere si ya government. Because emmere ogirabira ddala si ye quality government gyegaba. Ekyokusatu kigambibwa nti agamaka ge baakubye gabadde simanyi ga Sam Kansala oba yani erinnya lye wanna muyanja oba yani. Kitegeera. Kakati Kansala oyo we baamubuuziza ku byemmere ebyo just na mentioning ambo erinnya oba Kawalya just lyayitidde ku mumwagwe. And then people just picked up, speaker wa KCCA, Kawalya akwatibwa n'emmere enzibe. Which is wrong because teri mawulire gakyogeddeko. Number 1. Okuleka aba Facebook, aba FDC, okubanga be babadde bakitambuza ku social media nti Kawalya yakwatibwa n'emmere enzibe. Of which tekirina mawulire gonna. Ekino kiteka wabbali. Number 2. Ne bakiyingizaamu Bobi Wine ne people power. Kawalya wabanga yakutte emmere maybe nagimishandlinga ye ng'omuntu ekyo yakikoze nga ye. So teyakikoze nga people power. Oba teyakikoze nga Kyagulanyi. Kakati aba FDC bo bakirabye nga wini. Ne bagamba nti you know these people are very crazy. Ne bagamba nti owa people power eyadduka mu FDC yakwatibwa n'emmere enzibe. Which is funny. Ne batandika okutunda story eyo left right and center. Now tulina okubyabula byonna. Kitegeera. Because Kawalya wabanga yakutte emmere ng'agenda gigaba obanga agimishandlinze, which is not right and we don't have the facts.
ekyo ekikoze nga ye so si Bobi Wine kati Bobi Wine abajjiramu bwa number 1 kakati ne bagamba nti okay mulaba teri muntu ava mu FDC n'agenda mu kibiina ekirala n'aba success manyi n'abamu amagezi oba biki which is okay but the problem with that issue is nze kyekyokuba nti bayingizaamu people power and Bobi Wine ate n'ekyokubiri kyekiraga is mana abasajja ba FDC oba Katonda yabakola mitima ki bana these people balina hatred the sort of hatred they have to Kawalia watamale kuva ku kifo ky'oba speaker ekyo tagenda kufuna mirembe number 1 ekyokubiri Kawalia kyalina okukola kunywerera ku mazima you stick to the truth oba wasalawo kubeera mu people power beera mu people power if you decide Bobi Wine is your president let it be Bobi Wine ate tozungazunga kuba ozungazunga nodde eri akabazi ku mutwe bajja kukakuba I mean ak'ebyobufuzi wano ku social media bajja kusabula Stegera. So what FDC is playing is hatred evaawa olw'okuba Kawalia FDC by the way yali owa speaker omuntu Elias Lukwago ne Kizza Besigye gwe baali baagala amanyikiddwa nga Nyanjula Dolini olw'okuba teyali ekyo kyekyakyayisa FDC Kawalia ekinfane is newakubadde nti Kawalia wa FDC because people power si kibiina kya byabufuzi kibiina mugendo movement owe NRM ayingira owa DP owe FDC CP UPC everyone sirabangayo kibiina kikuba muntu waakyo nga FDC wekuba bantu baakyo tegolanga ensobi noyingira ekibiina kya Democratic Change bakuba mukisha muntu ne bamuyita sipai ne bamuyita buli kalebule paka omusajja we bamulemesa ekibiina n'akifuluma nga bamulaga gwaki kwesimba ku Besigye. That is how bad these people are. Just imagine if at all we had that sort of brand of politicians nga be batufuga olwaleero. These people would be murderous more than Museveni. Toyinza kukwata abantu bano bali mu kibiina kya FDC n'obakwasa buyinza. They are bad, these people. Very, very bad. They are brutal. Look how they, laba engeri gye bakuba muntu. Golowooza lwaki abantu abasinga abagenda mu kibiina kya FDC bakakanya badduseeyo. Betty Kamya, Lulangalanga Lubalamira, Elia Kategaya. Bonna baddukayo because of one man, because of this abasajja bane kibiina bakifuula Besigye Incorporated, Besigye Inc. Just like it is Museveni Incorporated, Museveni Inc. Museveni and brothers, over Museveni and company, over Besigye and company. These people are so bad. They hold grudges. Kumutima ne kibabeerako kubi. Kakati Kawalia olw'okuba kali musajja wattu Kawalia. Oyo Kawalia kambabuulire. Wekiwa kya ba road mayor nze namugamba ekintu kimu. Ekifo kye yafunye ekyo ba speaker kinene nnyo. Asobola kikozesa and he will be elevated to Lord Mayor anytime soon. Kakati ne tufuna olwo omusajja waffe. Haji Elias Lukwago. Nono omukazi amanyikiddwa nga Betty Benachireke Namboze. Namboze yeye agambye sente agenda zitwala talina buzibu, which is fine. Naye ate nga ali mu people's government. Ate nga Besigye yagambye nti iyi ba parliamentarians nga muri greedy, which made Besigye to be on the same side with Bobi Wine for the very first time. Yes, they are greedy. So what do you chichi? What is your stand? Gwenga Besigye n'ekibiina ky'okulembera nga people's government. Muwoza muyina people's government. Ate sente muzijja mu government ya wakati. Ekyo kikyo.
Mwina people's government enamba zotutwere sente muzijja mu government ya wakati enamba zotuterako kuba ate za government ndala. Kakati tukole tutyafa Abannayuganda abali confused. Emiliyoni abiri ozijja mu government ya Museveni ye kufinancinga. We understand. Ate kakati enamba zotutereddeko ate tukubire Ministry of Health owa people's government ajja tuwa obuyambi ne counseling. Salawo kimu. This is not time ya kwerumaluma. Mwe mukole akamwe mukole ebyamwe mutambuze ekyamwe mutambuze ekintu kyammwe. Ffenaffe mutuleke tutambuze ekyaffe tulisisinkanira eyo. Kuba twakikkiriza ne tukimanya nti mwagala kwesimbawo, which is fine. Mujje mu kalulu naffe tujja kujja muleete owammwe naffe tuleete owaffe. Ffenaffe twalenga kaguddeyo. Period. But this sort of malice ne propaganda ne blackmail tagenda kubeera acceptable. Besigye ebyokukola bibanga bimuweddeko nga takyalina strategy ndala yonna agende kalajjanjaba abalwadde ba covid tekiganda naye kakati wagenda okujjanjaba abalwadde ba covid kampani emanyikiddwa nga Besigye Incorporated agenda girekera ani? Covid si mwangu. Badde mpuliriza ku vaccines olwaleero ne bagamba nti batandise okukola tests ku bantu anti bakuba vaccine eyo. Vaccine nekola ki? Ne developing antibodies na biki. Kakati at times things might go wrong. No offer. Ono corona oyinza omujjanjaba ssebo n'ofa si byangu. Mbadde ndudde okwogera ku Kano lwakuba nti FDC badde mu line emabegako awo. Naye kakati mbala bagenda baleeta. Ate wobayita ku platform mujje twogere nti jangu twogere tutuule nkubuze ebibuuzo byange. Onziremu tebaagala kujja. Wobayita ku platform nti mujje okay come let us sit down. Mwabe FDC mwagala ki? Kozi mugambye already muri mu government. Naye ate nga government ya mwaji finance nga ye Museveni. Kati mwagala ki? Echo, that is the $1 million question to FDC. Tebayinza kuddamu ki kye baagala. They can never. But the level kati mukasajja watu Bobi Wine kasita yayogedde ku China olwokuba Besigye teyakyogeddeko ho batabuse. Bobi Wine yeeyita ki? Lwaki yeeyogeza ku bye China biki? Bobi Wine avuddeyo n'abagamba banaye tuyina nakwataganye ne baganda banga Atlantic Black Star, they are ready to provide an aircraft. Naye twetaaga ensi mwe tugenda okusuula Abafrika mwe tugenda okubanga tubateeka. Bobi Wine taba kuteekawo pressure eyo. Zino ebbaluwa zebagenze babawandiikira ku embassies ez'enjawulo gavumenti ejja kuba gamba buli it only takes Bobi Wine ensanga ebyo nasere ko yabigobako ne bigaana. Ebyo byonna ne babogerako ne bigaana. Naye Bobi kasita akirinyamu what? Nga kikolebwa. Kati leero bavuddeyo ne bamugamba ensonga ze China zitulekere tugenda zihanda bulinga. We bamugambye. Bamugambye kati ensonga ze China azibalekere. It takes Bobi Wine, who is just a musician who yaganyine millions zaabwe abiri. Naye gwe omusajja amaze okuwa millions abiri oziridde. Kati ogenda mugamba biki? Oba tukyalina credibility, oba tukyalina local stand koyinza kuyimirira nga yakamala okuteeka nga yakamala okuteeka ekyabiri mu mpale. Ba MPs kati wali akyasobola kwogera bakamala okubateeka ekyabiri talina waayogerera. Talina waayogerera. Talina waayogerera. Naye kakati nga naatera okumaliriza. Njagala okubagamba ebintu bino.
Museveni ali bubi. Abannayuganda nze kambabuulire. Ndaba abantu bakaaba oba nze ndi musiru. Bananga abantu bafa enjala, abantu bali bwebati, abantu bali bubi. Nzawe nebaliza COVID. It has exposed the worst out of Museveni. Because just imagine, singa twalite tulina COVID, ebimu byetulabye ku lwaleero nti government esobola n'okugaana omuntu okuwa munne emmere nga munne enjala ebadde emuluma n'ekugaana okusharinga the same plate of food with another person. Ekyo wandibadde okirabawa. It is because of COVID. COVID olwaleero is equipping people who are rightly in for change with an arsenal of things they can use okusomesa, okulwanirira, n'okukyusa, n'okuleeta abantu okulaba nga bakyusa endowooza yaabwe eri gavumenti ya Museveni. Whenever things move as normal, abantu bakedde oli agenze ku mutaasa kutunda masimu, ono agenze mu Owino kusuubula ndiboota, oli agenze mu paaka kuyita mmotoka. Those people don't pay attention to national issues. They don't pay attention ku bintu bya bulijjo. They will not understand nti waliwo abantu by'emiggo. They won't understand. Rita Namukenya bamutta lwakuba awagira people power. They will not put it in their heads that Zake was arrested lwakuba yaganye millions 2 yazizayina emmere. They will not understand that. Because they are blinded. Era bali awo in a world eyokuba nti nobo bakeera n'agenda n'akola emirimu gye n'addayo eka, n'akolayo ettaano n'addayo enkeera, n'alya akatogo ke, n'anywa obuugi, n'alya sausage ezo, n'alya ku bunyama n'addayo. Bw'omugamba nti genda weenyigire mu nteekateeka z'okulonda, genda olabe omulonzi member of parliament wakoze atya, tafaayo. If it takes COVID for people to realize nti all along babadde bateekeddwa mu mbeera eno olw'obukulembeze obubi and they have to do something, then let COVID do that. Do we like to see people die? Nope. Do you like to see people starve to death? Absolutely not. But COVID is an awakening. And the longer it stays, the more people will be awakened. The shorter it stays, the earlier we return back to normal. Was normal good at all? Where we lost almost 20 people power supporters in a span of just 1.5 years, all shot dead. Tewali report zaabwe. And we have been calling upon people to condemn these acts. Nga tebafaayo. Wekibanga kijja kubatwalira enjala okubalumamu akatono. Mubaleke balume. Ate munyigira. Nze yendowooza yange. Bantu bagenda ne bakuba ebikeesa kuva Monday paka Sunday. Bakuba kikeesa. Bagenze simanyi UB40 azze, simanyi gundi azze, ono gundi azze, enkuuka ya kabaka, enkuuka ya gundi, simanyi obwakabaka bwa gundi butegese bino, simanyi butegese biri. MTN marathon run, simanyi biki. Gwe wali olabye wa gavumenti esabiriza. To the extent at which the president asabiriza n'atuuka n'okusoma contributions eze-5,000. Nawulidde ejjo ng'asoma n'atuuka n'okugamba nti ono awaddeyo voluntary services ze
badriver babwerere tebajja kusasulwa bajja kuvuga ng'emmotoka za gavumenti naye nga tebasasuddwa. Iyo ne bwe tuli gavumenti yakusonderwa. Gavumenti enamba. If it is going to rely on the nations, gavumenti yaffe tumanye nti eri mu mbeera mbi. Gwe wandikirabyewa gavumenti okuvaayo n'etuuka ng'etuuse ku kisenge n'egamba bannange n'etuuka n'okutwala emmere ya Bobby. It shows how desperate these people are. It is desperacy. People will say, oh, Museveni Anyirida and all this kind of thing. True. It is a relief of hope for him. But does he want to stay any much longer? Mu COVID yono. Nga tomanyi Ssenyonyi chicha planninga. Tomanyi Bobby chicha planninga. Tomanyi Kizake cha planninga. These people, tomanyi chebakola underground. Kubanga bali waka. Money power yonna concentration yonna gitadde ku COVID. Intelligence tekyagoba ba opposition kumanya. What are they doing? Bakuba babalaka ki? Luli Bobi Wine babadde bamugoberera ku streets zonna jadda ne bagoberera eno. Ssenyonyi ne bamugoberera eri ne bamugukati tebakyamugoberera. They don't know his movements. Gosobola okumbuulira movements za Bobby olwaleero? Tosobola. Why? Because of COVID. Why? We are under lockdown. Meaning that the government is thinking, oh, we have him under control. Kumbe bakuuma lubugo lubale mubbe. This is the best opportunity for anyone who is fighting a government. Nze njagala lockdown eyingire n'emyezi 3. Era buli ate okumanya najagadde lockdown yeno. Nabaddawo nekubira bakwano baye ne bagamba mwana mbabuulire. I'm so fed up of the lockdown to the extent that no kuddayo sagala na kuddayo kukola. I don't want to go back to work. The worst thing for a dictator oba mukulembeze yenna oba nakyemalira kyekyokubanga they do not have eyes on the opponent. Kati buli abadde mbega ng'akolera mu kampu ya Bobi Wine ng'amutambulirako nga Bobby talina ngeri gy'amuggyako. COVID-19 yabamuggyako. Buli abadde abegera gavumenti ng'ababuulira nti Bobby kati ali wano, Bobby akola kino, Ssenyonyi akola kino, Lubongo yakola kino, Basegona bakola kino, tebakyasobola kubabuulira because tebalina kyakureportinga. Number one, information is limited, activity is limited, social distancing yalumye. Kakati wano baba balina abatukulembera oba bali mu biina bino oba abali mu kulwanyisa enkyukakyuka baba balina kuddayo kutunulira blueprint. How much time do we have left? How much time do we have left? Nze sidaawo kuwoza. Nze nabendaba, oh yeah, that is good. All that is artillery. Buli wolaba omukazi bamukubye amasasi oli bamukubye zaake bamukutte genda olabe eggulire lino yifulumye kandi balage liiryo Daily Nation ewandiise negamba Ugandan MP arrested for distributing relief food amidst lockdown. Kakati yeyo image international press jefuna nti yiyi government ki eyinza okukwata omuntu waayo nga ali mu kuwa bantu mmere abafa enjala. Era kakati kozi mbadde nakamala kusomako Daily Nation ye Kenya kati Abannakenya nabo beewuunya ne bagamba naye bannange omusajja wano waatuuse. Muve ku bino ebyaba Lukwago bawaddeyo abantu 3,000 banaye mujje ku geeti yange mugambe nti simanye emmere yabuze mujje ewange muginsabe. Of which it is genuine nti most people call Lukwago okubawa emmere. Naye enkola ya Besigye ffenna tugimanyi ne people's government. Of which it was also kind of clever move. Ako nako kabadde kakodyo kalungi.
nti kale osobola okupangisayo abantu bajje gy'oli bakusabe emmere then ogibawe. But that is the simplest approach. Enyangu ennyo kwata emmere ogende mu field ogigabira abantu nga zaake we yakoze door to door and follow the protocol. Wa neighborhood zo oziwa akaveera which is okay. Si bino byansereko kuyita abantu okuŋŋaana. So kakati mwe temuggwamu maanyi kugamba nti Museveni kakati ageze, Museveni simanyi ne pressure up akuba ye. Museveni kati musanyufu. Government eri ku gundi, eri ku drip, eri ku IV. Basondera nsondere, basabirira nsabirire. Singa twamanya nti COVID agenda kujja prior, twanditutte ne tutandika okutuula budget ng'ezembaga n'okwanjula n'ennyimbe. Ne tugamba aha amatooke gammeka, emmoloka yammeka, ba MPs bammeka, ambulance yammeka. Ennaku zino, for the very first time, cabinet meetings aziholdingira ku national TV. N'olaba ba members of cabinet nga balwanagana baagala kweyuza. Zera nasese nga ndaba abantu nga bagamba Amelia ekimulwanya ali mu kuprotecting akafooke. She's not fighting for the local person. Where? Chambade? Aha. Nasese. Okay, credit where due. Amelia yabadde right hand led Museveni for almost 30 years. Okay, bamuwe ekyoba Minister of Trade. Erya trade yabisomerawa. Erya trade yabiyigirawo oyo mukyala Amelia Kyambadde. Is even qualified to yamala emyaka almost asatu nga secretary wa president. Byandikoze byakutandikawo ka nassale nga kasomesa secretarial studies. That is her expertise. Kula secretarial. Kakati munavao nga muoza, bane Edith Nakalema wa amani, yakutta abantu ababba obuwunga. Edith Nakalema, she's a crook. Nakalema erinnya yalijja watasobola na kwogera Luganda. For the very first time I was fascinated. Okay, it's not a very big issue. It's not a very big issue for Nakalema not to be able to speak Luganda. Newo owulira erinnya nga lyaki, for example nga lya Kinyarwanda nga wona owulira nti oyo erinnya lye ye Twina Masiko. Naye nga Twina Masiko n'engeri gy'ayogeramu olunyakitala nga naawe olabira ddala alinga Omuganda yennyini awedde emirimu. Kati wawulira nga Edith Nakalema si linnya lya bbaawe, naye ng'Oluganda lwayogera Nakalema ng'olaba nedda Oluganda. Ate sigamba nti yasoma nnyo mbu oba yasomera Bulaaya ne yeerabira Oluganda. Kakati ekya Nakalema okuba nga tayogera Luganda, is it an issue? No, it's not an issue. Naye kikulaga nti no Nakalema, she's just a gundi. Museveni akozesa bakozesa. Why would you have an anti-corruption unit in the State House ng'olwedde tulina Aigigi's office? Kitegeeza Museveni aba ayagala kufuna waateeka Nakalema. You don't need an anti-corruption unit in Aigigi's office. Shiraba. So he's duplicating all these kind of things. And the same applies to Amelia Kyambadde. Mbaba boda babongezeeyo. Namuwulidde agamba nti kakati minister nza Kyambadde musimanye emmere bagikwate nga bagitwale mu UNBS bagitestinge. Mwe bamala ogitestinga olwo balyoke bagisupplyinge. Zino ntalo zaabwe bonga abantu. These are cabinet meetings are being held on national TV. Omukulembeze wabanga tekyasobola kukola backdoor cabinet meetings. N'alyoka ajja ne ba troops ne bajja ne boogera nga all they are coordinated. Then it is funny. Kitegeeza ekiri eby'emmanju kitokota si kisaanikire. Wolaba nga ba ministers beeyuza. Nakalema ali mu kulwana simanyi n'aba Prime Minister's Office. N'olaba Achenga ate kweluli alwanye ne Amelia Kyambadde. Ate amaze okulwana ne Amelia Kyambadde. Kuluna ate alwanye ne Kalolo Kurutu. You just laugh. Ate bonna bakazi, which is funny. Bonna bakazi. You know? So, nze ndi happy.
nti covid yajja. You know what is funny is the rate abantu kwe bawonera. Kati abantu baba bawona ku rate eyawaggulu ennyo, kitegeeza Museveni agenda kutuuka ekiseera nga he has to relax, aggulewo kye tuyita open up, lockdown agikendeeze. So lockdown wagikendeeza, kitegeeza most things might return to normal. Activities ng'eza election baba balina fast tracking. Ba MPs mwawadde obukadde 2 baba balina obo accountingira fu abana tebabuzizaayo n'ebifaananako webityo. Either way, this is the worst time to be a president of any country, like it or not. This, kankiddemu statement yegamba bweti, this is the worst time to be a president, a prime minister, or a leader of any country. Ebyo muwozambo ageze teri mukulembeze yandyagadde kubeera mu mbeera eno nga ebyobulamu bye biri exposed, nga ali forced okuba nti no apuulinga ssente zonna z'abadde alina n'entini zaali yabba okulaba nga agezaako okukuba ebiraka mu systems ez'enjawulo eziri mu ggwanga, healthcare, security, here and there. Ba investors bonna badduse, tetumanyi oba ne covid wanaaba awedde banaakomawo. Teri mukulembeza ayagala kubeera mu situation yeeyo. Bagambye African countries are going to be hit by the worst depression in 25 years. Okumala emyaka 25 Africa tefunako depression mu byenfuna. Kitegeeza many people are going to lose their jobs. Whether the number of people who have died of COVID is high or not, many people are going to lose their jobs. African governments depend so much on foreign aid. Most of the foreign aid is going to be cut. Investments egenda kukka. Ensi ezisinga zigenda kuluzinga currency zaazo because of lack of investment. Remittances zatandise dda okukka. Ezo zonna hotels biki? They are not going to be able to sustain workers. Tourists, it's going to take tourists another 2 years. One of the biggest earners of the Ugandan economy after agriculture, I think it is tourism, $1.6 billion last year zebakola. Tourism. Kati okudira tourism okugitekinga back on track, it's going to take long. Ate ng'ebibina bikyali awo nga tetunnafuna ddagala lya coronavirus. Indeko. Nti ebyo byonna nga bikyali awo nga tetunnafuna ddagala lya coronavirus. Zino western economies omuli eza China, omuli America, n'ensi zino endala zonna ezaakulaakulana, it will be hard for them okuba nga bakola any sort of business with the African continent. Naddala nga tetunnafuna cure oba eddagala ettuufu erikola ku coronavirus. Because there will be always a hint of the virus either mutating, meaning that ejja kukyuka, oba okukola kye tuyita, oba okugyawo kye tuyita second wave, abantu okuddamu okulwala. Kakati we wabawo skepticism ey'amaanyi, it is always bad for business. It is always bad for travel. Akawuka bayinza okukamalayo eno e Bulaaya naye ne bagamba mu Africa tebaafuuyira, oyo jagenda otravelinge mu Africa ate okajje mu Africa okaleeta e Bulaaya. Kyova olaba Ebola mu Africa akyaliyo ne zikolera. We bitusalako eno mu Africa, e Bulaaya nga baggalawo ensalo zaabwe. No more people from West Africa, no more people from Congo. Why?
cause bakimanyi nti nno endwadde ng'Ebola zikyaliyo eno. Zino endwadde, these are treatable diseases, hygienic diseases. Abantu butaba na mazzi gatukula ag'okunywa, poor hygiene n'ebifaanana ng'ebyo. So 21st century tubala tukyalina endwadde nga kolera, Ebola. Kakati ne corona najja n'atwebakamu nga ali asymptomatic. Wano Saudi Arabia bagobye abakozi ba Ethiopia ne Eritrea abawerera ddala 1.5. Reason nti bali susceptible to transmit the virus more easily than any other race. Ne babawa free visas ne bagaba bafulume bagende. Mu Saudi Arabia oba ne Dubai. So that's how bad things are. So Museveni ebyo muwoza mbwanyiridde ako, gwe mubuuze ekiri mu mpale yajja kubuulira. Kankubuulire, ogenda kulaba abasajja abo ab'amagye nga bamulemye okusasula. Ekinaava mu abo kigenda kuba, ekigenda okuva mu b'amagye abo n'abeera oli bawadde mundu. Tolaba nti tuli under curfew. Nze ngamba COVID is going to accelerate his removal. Because the truth of the matter is, talina sente. Kakati billion 120 nga bazimuwadde. Because at this moment, scrutiny, accountability, n'engeri gy'okozesaamu sente kakati eri very high. Buli akuwa sente azikuwa akutunuulira, ogenda ziteekawa. Buli omu kakati ali ku COVID, everyone is looking. Kuba luli abadde bamuwaye obuwumbi 120 n'agenda n'abuteeka ku nguudo nga temutegedde. Ne bamuwa obuwumbi 5 n'agenda n'abikolamu ddaamu nga temutegedde. Ne bamuwayo help wano n'agenda n'akola wali nga temutegedde. Kati buli omu akimanyi buli sente jja. European Union yakuwadde 120. Abantu bakasonda 4.3. Bagambye kwata sente zonna ziri mu ministries ez'enjawulo zikunganye oziteeke wano. Zonna zirwanyise COVID. Now everyone is aware nti sokoleke kakati bamuwadde 120 eza nti tikakati bamuwadde all of a sudden n'omuntu atunda emmere mu katale. They now know these things because it takes COVID to take people off their work for just a few months to concentrate on national issues. That is what it takes. It takes a global pandemic for people to realize the stake they have in their country. Now people know nti agenda zibba. All of a sudden they know, all of a sudden they are aware. So what have you been doing for the past 35 years? And if you know that he's going to steal the money, what are you going to do about it? Well, for strategy of weri. Buli chokola get ready to vote. Biyemuoza nti agenda kujjayo akalulu biki tetugenda kulonda. Look here guys. Oba akajjeeyo, oba takajjeeyo, 2021 tulina okulonda. That's it. Ezo zirina okulabika ez'akalulu. And it is to his own benefit. Bw'atakateekayo engenda yatejja kuba mbi. If he doesn't put the vote there, engenda ejja kuba mbi. He also knows that. Kakati ffe Abannayuganda tulina kubeera ready. Ali like yokola ebintu bibiri. Ayinza okukasembeza tukakube mangu nga tuli unready. Nga tetuli ready. Ayinza tuwayo wiki emwe ya campaign. Because that is another way of rigging an election. Bw'oba amanyira myezi ebiri ayinza okukwata mu constitution yawo ne bagikyusa mangu bang ne bagamba kaya weeks 2 okukuba akalulu. Kakati gwe ovudde eno mabega ogamba abantu akalulu tekaliiyo. Ekiraba oba si kyo ekyo wanaaba takikoze ayinza okukongezaayo but in a few months 1 or 2. Naye nga 2021 tulina okuba akalulu like it or not. Gwe oyina ku preparing abantu nti bannange bino byonna bye muyiseemu mu COVID ebyo byonna ekisinga okuba ekikulu yeno ballot yo. Mumanyi Museveni lwaki afaayo nnyo mu bitundu bino nga Kampala Wakiso
n'ebirinaaniddewo bino Buganda sub-region, Uganda Bugiri, Wawawa, Entebbe, Wawawa. Do you know why they care so much about those areas? Mwe muli abalonzi. Ezo areas, mugende musoma katabo bakaita Dictator's Handbook. They concentrate so much on these areas because they know muno areas mwawangulira obululu. Into the margins you get in these suburban areas. Zezikuyambako kendeza ku percentage ya opponent wo. Number one. Margins zofuna muno zezikuyambako. Kuba kakati eri kale, outside the Kampala bichi ebyo, those people, most of them tebafanayo. Tebagala kulonda, tebafaayo, oba alonzo, oba talonza, aha. No bagamba tibana tukyuse nti kakati abo baba manyi nti okay mbalina. Kakati bana ab'omu Kampala kambasuulemu emmere. Bana ab'omu kyalo kyova abagamba ab'omu kyalo mwe temwetaaga mmere. Golowooza obululu bw'omukyalo tabwagala lwaki ali mu bwe Kampala ate ng'akimanyi Kampala ne wakiso ne mukono si bye bifo byasobola okuwangula. Si bye bifo byasobola okuwangula. He knows that. Naye lwaki aconcentrating mu bifo bino? He wants to cut the margin. He wants to cut the margin. He wants the number of people who turn up to vote to decrease. Byebyo. Naye banaye muongezeka pressure nadala ku social media kuba ye platform yo kajja awuliriza ejo babadde babuuza ebibuuzo ng'ebibuuzo bye babuuza si by'abantu b'eggulu si by'abantu ba Arua oba Nakapiripiriti oba Kyenjojo. Why don't these people matter? Lwaki ajja ku social media n'abuuza ebibuuzo by'oku social media? Lwaki babuuza ebibuuzo ebiri ku gundi ate ng'ebibuuzo ebisinga bino bikwatagana nnyo ku Kampala n'emirirwano. Okay, we know it's the capital. Yes. Kakati, instead of us whining, what can you use your social media platform for? Muongeze pressure. Muongeze demanding accountability. And if you do that, Tomania, by 2021, Jacoba against the Domusajja. You might force him to resign. Yeah, people here crying. Museveni, Museveni, hey, look on the brighter side. Look on the brighter side. So if you are there, no gamanti. If there is anyone who wants to return to normal, it is Museveni. Yayagala kuddayo mu normal. Normal gye yamanyira ky'ovola bakimu bibiri. We tuba twogera ku waba ayogera ku corona, ayogera ku NRA ewe, ayogera ku Bush wo, ayogera ku byakuba bantu ebyo byayagala bye yamanyira. Kakati awulira bubi nti ennamba gyakuba yakendeera. Nti ennamba ebonaabona werazi weeri naye ate yakendeera. Kakati awulira bubi ennamba okubanga ntono ayagala gule waddeyo mu default ey'okutingomya abantu okubateeka mu fear. Because look here, if you are under lockdown, there is not so much fear you can put into the population. Naye luli nga waggulawo n'akubba abantu kibooko n'abayisa bubi n'akwata ono bamukutte ono CMI bamukutte ono isa emukutte ono poliisi emukutte bikitwala tugende. Then people fear and they go back to their closets. Now it is just a handful of people abagenda nti abakala abakuba. Most of the mothers kale bote basobola kuzaala and all this kind of thing. Wawone bakuba kala abatonotono. Naye it is not enough to create fear in people. Kakati COVID is a time of people to reinvigorate. It is a time okwoza ku mitima gyabwe okuddamu okulumba nalo. Abaana banaagenda okuva mu lockdown ng'omutima gwe balina nga balinga abalidde kalalankoma. Bajja kuba bakambwe nnyo bano abaana. Museveni is afraid
takyasobola kumanya ono wawa people power, ono wa NRM, ono wa DP, ono waki. Lulinga tubadde tutambula mu nnomo, tubadde tutambula kyere enkofiira yo nga tulinga zino enzige eza red ezibuuka. Enkofiira ya people power, esaati ya people power, hamreso ya people power, empale ya people power, socks za people power, n'andawaya ya red. Kakati nga batu bakulabira eri uyo mumukube kyemuva mulaba bwe baali bakuba emigga egyasooka mu Kampala abasooka gikuba b'NRM nga Mama Kaguta bamusala kifaaru. Mama Kaguta bamusala kifaaru ng'owa NRM kunge Mama Kaguta ne bakyala banne tuvumirira ebikola ebyokukuba abantu kibooko mu Kampala. Whether nga bakubye Mama Kaguta oba si Mama Kaguta, it is bad. But the role of your enemy not being able to identify you, ekyo kimuzanyira nnyo ku bongo, cause tajja kumanya gwakubye oba wa NRM oba wa people power. Kakati omwo majja okukubira ababe, wabakubira mu kibooko, awo nga ffe kituwa support. Mama Kaguta kibooko zaamulya. Katusabire. Mama Kaguta yagamba nti takyasobola nakutambula omugongo gw'abaakumenya. Emboozi ye ne bagisirisa we batyo kapa. Oba bamuwa biki bamutwale wagundi ewa David Muhoozi mbwayogere naye. Ate buli wookola ensobi kambabuulire Museveni tayamba bantu be. Buli wovaayo n'okola ensobi n'ogamba nti nno nze nali mpagira nnyo Museveni, simanyi nze ndi wa Museveni, njagala nnyo Museveni, wallahi tajja kuyita. Era abaana abali e China ensobi gye baakola abamu kwe kuvaayo okutandika okuwaana gavumenti kasita ogiwaana ng'owedde. Ako kaba kalulu olwedde abaakalina kakati gwe lwaki abaakufaako. Kakati Mama Kaguta ye yalaga nti newankubadde bamukubye embooko tekimugaana kuddamu kulonda Museveni. Kakati ate ogambye toyinza kugaana kuddamu kulonda Museveni number 1. Kakati ate oyagala gavumenti ekuyiririre ssente musimanyi bagende bakujjanjaba omuzongo kudiru ki Museveni. Mama Kaguta kye yali alina okukola kugamba nti nvudde mu NRM Museveni si kyamuwagira ng'ajja nga tumuwa platform ku platform zinga zino ez'ekyoto ng'ajja ng'ayogera nti bannange NRM biki ng'okuba sawuti awo lwe bajja okukuyamba lwe ekyo kye bategeera. Ate ffe tojja wano mbojja tukozesa nnyabo musimanyi tukuwe platform oyogerereko no. Ebyo tubikola. That is ebyo bya buyaaye bya bubbi. We don't do such kind of scams. Tuba obo scamming abantu. Oyina kuba ni genuine. Museveni tawagira abantu be. That is how dictators work. Njikasitamanya nti eno constituency njina. Newe nabagala ntino mugende mulye oba chachu mugende mulye kasooli. These people, they will still be loyal to the president. Newakubadde bajja kuba balina grievances. Grievances ezo wazikolako oba ne wazikolako like 5%. It is enough for them to go back and support him and give him the vote. Mwebale nnyo okumpuliriza. Mwebale nnyo okubeera ku kyoto n'okubanga mulabye programu eno. Website yaffe www.ekyoto.co.uk. YouTube gye tuli everywhere. For those of you who have been asking on how you can help us, musobola okutuyamba by sending on mobile money. ekyoto.co.uk/donate. Ne tuba nga tukwasaganya abantu here and there. N'okubanga naffe twongera okutereza empeereza yaffe. Because we want to be doing shows 24 hours, 24/7 for the next 3 weeks. 24/7. Nga twagala kukola shows 24/7. Kitegeera. Internet paka wene mutama. Naffe ne wene tutama like every day 24/7. So we cannot do that without your support. So if you can support us, we can be able to enrich that goal, to reach more and more people. So thank you for being part of the show.